BSL final unawo sinzi okubera nga totula tukubuza mu ngeri eyenja ulo olyotya bitambula bitya twagala kwebazaako abantu abali mu Uganda eno okutwaliza wa mtuli Nakasero mu katale ka Ssaabasajja Kabaka abazaana abasyala bonna bali eno abayindi ngoli azizo mulaba mpaja mwali anonye bintu sigera kubaako kyemunyega okujjako nga yeye ayagala wetambulire bibyo okole emirimo gyo oba onoonya mukenewo gwomanyi waali wuuyo Well, my name is Dipatoka Telega, the microphone guru, proudly sponsored by MTN Momo Pay. Enkola twaji chusa, boje Nakasero, oyagala kawowo, oyagala bijanja lobyo, oyagala chechira chenengede wano. Kama ikane section yebyo, mva. Mwchitegede, kozese enkola ya MTN Momo Pay. Saidi za wano ndaba wobu tungulu, amine, katu, babu itawata uri ya? Buna babu itawata buno? Hey, waliwo gariki, waliwo green pepper, waliwo nyanya, waliwo butungulu, waliwo gulunda bagonja, nengere ebyennyanja waggulu, waliko kano ke katale, akakyasinze okubeera organized, akalungi mu Uganda yonna, kayonjo, ebirimu bya class, abantu bonna gye baddukira, bwe tuba tugulayo ebintu enkola ya MTN Momo Pay bagitwala dda, kikyo olina okukola genda kusimya nyiga star, emukaga tano star, teeka ko satu the hash enkola ya bwerere sente omuntu ozimuwa kusimu na kuwe kijanja alocho nomuwe simu kusata kusimu na kuwa muogowo nomuwe sata kusimu na kuwa bumonde bwo wewo wetuli ngabe na gambia eno BBS telefine kale anso kenani ono mchala asabi janja alobye nona asabi ja ono yewa akawo nso kena wabi janja alo Uliotia? Ndisebo. Itambula bitya? Ata bibadde bibina yembera. Wajja di mukatale ke Nakasero. Bantu bali mukulaba. Masoye mwe banga. Banga miaka ngemeka? Miaka anga 15. Ngo kola mulimo gwegumu obojjo chusa chusa muko. Chusa chusa munga omanye rembera kino kigana no yiye kirala. Kati wasoka kola bichi. Wasoka tunda green pepper, carrot, sintula. Nebigana. Nodda muchi. Bijanjalo nekawo wangalide mu kijanjalo chikola chitya chikola chitya kijanjalo kijanjalo kirungi otunda we kigana no twale mbaba ne wakane balya eche kitubezezawo kitubezezawo ne myaka ejongolu de mulochogezako kubirala nokiriyako mu kikubo nogenda ko muzake die yo Anedda so walonda sura we chama kakati olunako inza kola setting amika Kaya embera we basimbi nnyo. Osola kola emitwalo amagoba n'okufuna emitwalo gye esatu nga magoba. Wanaye wabawo we bigana n'okola ewiiki nga tofunye yadde. Batuga nti abakyala abakola mu butale muli bagagga muli ba Land Road kituufu kubanga bwe nkubalamu. Twali mitwalo kyenda omwezi? Omwezi? Tetuli bagagga ekyo balimba. Mwe ba Land Road amayumba getulabe Kosovo, amayumba agali e Rungujja, amayumba agali e Nebu, bayita obunnamwaya mbugamwe. Nedda sebe ekyo balimba. Kati goli Land Road? Kituufu ndi Land Road. Tolaba, kandoza nti sirimba. Omwami yani? Omwami, sirina mwami. Wagobebwa? Lwe lwaki abakazi b'omu butale tebabeera na basajja? Balina ekintu kye bagira ninayo omugwe ngenda okubuuza kiki ekibagobya abasajja MTN Uganda bakuwadde apron eno nga tuli wamu ne BBS Telefine gikozese bulungi neyanzizanyo MTN neyanzege ne BBS akalulu kayo kalulu ka BBS tumira ne ku musajja akolanga owaddala wamugoba kati tumira akwasaganya emirimu Wagoba na embwa. Kale, MTN Uganda jya tuliko nkanange. Kasoke maliriza section ye yemva. Nkawo ateno kati ebika kambibuuzo ono. Kambibuuzo nalongo ono yabambuulira ebika. Uwe ekika bino ebijanjalo kika kisomese gwanga. Bino ebijanjalo ono masavu red. Ono masavu white. Ono masavu red. Ono masavu white. Omuntu nga ayagala kulya katogo yaliridde biriwa alya bino ebimyufu ebyalwedi kati oweva yali ebyeru enjewula eriwa mu mpooma empooma kale bino empooma erabika eri emu naye lwakuba kati bino bimyusa akatogo ate bino tekamyuka
Waluwa kayima ketuwa imba nganga tusuma mbo akajanja la keru, kawoma, katogo, ate. Awizo katu imbi na muko. Hey. Akajanja la keru, kawoma, magera, ate mutike, awoma, katogo. Tawari biyongeru wakao. Fumbi o fumbi la dala swani muzima chigere chambu. Abakyala abombijaya n'obuyimba babumanyi soko imbire yo mwami akayimba amanyi tujoli takuyisa bubi kuyita nga linnya ki kusaba linnya likusanira baby wange kankuyite sweeti oli wagonjebwa zenamala sikyegomba Buna bulenzo bweyita obwebbeeyi neyagalira gwe wekka sema wange I love you nyabo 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 sema yani sema kula aliwa sema kula ye mwami wange waloga nomala sema yalina omukazi omulala nomujjayo kitufu wakola otya naloga ne mmala ulugire wa Muchachi. Hey, tuli mukatale ke Nakasero abasajja basasajja kakamala. Naye kamuwe apron ya MTN. Aberenga ate kintu akikwasa ganyanjaga lonyume. Akalulu ka BBS. Webale nyo, webale ddala bwe tuli. Tuli mukatale ka bene kati ngendekowa n'obuwala obutoje buli obulungi. Obuwala obutoje buli obulungi aziziraga ku buwala buli. Bwakola enjala ezisinga okunyuma. Ate kanso kengire. Nono kamwe apron. Naye aberenga ate yeeyagala. Njagala kugenda kulu ku bololo. Kanso kenjogereko n'omukyalo ono. Olina kayimba k'omanyi okuyimba yo mukatale. Olina kuyimba naye manyi okwogera. Odi otya? Ndi bulungi. Omami wagobe mbwa obo chayinawo ne mwana abami bagala fumbirwa bagala basente chovola tukola kakati olinayo bakati gwoleta gwosomba ninagwe nawasa olina kwakola ki basajja chibe bawasa ku telefaina anigwe bawasa azizi hirale omukazi yakuwasa kati ogwa mutulu bali bawasa mukana ange hirale bakuwasa basingo alex bakuwasa wiribane bakuwasa solomon ye yawasa buwasa ani awomulagwe bawasa made nagengele kogira ne shafiki bamuwasa kuwasa kali mubanga kali myaka emikake wawasa akavubuka ate kalungi naye woteka musente koke kasam ate bwe bati bina sente tuwasa fa basente Mwaba ina sente mwe muwasa. Gwe mchalani. Ze Margaret. Ate dala. Mulokole. Mulokole siranga ko mulokole awasa. Kati wekibanga awe tutuuse ngo mchala mulokole ya awasa. Kati awa ate tugenda ku tusimbudde. Katonda kuba ina sente gwo wasa bataina. Kati bubaka kibwowa abakazi abawasa abaana abataabaana babandi. Nze mpereza abasajja mukole mulabirira abakazi muleme okufumbirwa. Bana abafumbirwa bave byokuwasibwa babivemu kuba eteeka ligamba omusajja yina owasa abeera mu lwaki wawasa nga etteeka olimanyi bulungi kiremereddwa ninkiwasa bakiyitani kyo kisajja madde njagala okikube tuwaye tino omusajja wawasiza olina kyogambe eggwanga kale naye gyebaleko Oli bulungi ndi bulungi Oli bulungi kansoke ngabira abakyala bano apron za MTN wamune BBS telefaina kati nawo berenga to yambala ku apron nawo yambale ku apron nawo yambale soko ndeke mugana soko ndeke nkole bulungi soko ndeke nkole mirimu jange ngenda kule mama kale BBS telefaina kansoke kutwale ko bano mu byennyanja na yatubulira arogera wa bine byennyanja byo mu byabantu banji Oh my God, oh my God. Kati chino cha chibajjo. Chino chiramba atezi nongege simputa. Kuliyocha mama abana. Chirunjo kulya ku byotunda we kiba anti byotunda kuoliko welira. Ali kuchanyanja abla ku BBS telefine binyanja bitambula biti. Binyanja bitambula bulungi la kuba abantu babu tibalina sente. Batugamba mbwe byennyanja mu Uganda byaggwamu gwo byevubira obirunda obijawa. Binyanja nsubula bisubule. Kubisubula wo. Wandegeya. Kati twagala otubuulire muko. Akulaba ku BBS telefaina. Guno omudaala gwonna gugoba muliwo banjawulo. Tuli banjawulo, waliwo emidaala ena. Kati mukola mutyate mweroga. Ate nga tuloga. Kati ba kasitoma bwabanga olina omudaala n'oli wa byennyanja n'oli ate byonna bifaanagana.
Lizi kiteweta kona. Customer wawa wange raba wange. Mwaza wa neighbor wange. Mwaza wa miaka anga kumi. E miaka kumi. Tuachi usanga mori kuchanyanja. Esebo. Uinabi wachifunyemu. Hei. Ngachi. Kerede mwaba na funye mwe virunji vienji. Funye mwe virunji vienji. Umuami. Inaye mulina. Yogeza mazima. Umuami mulina. Hii atiru watiso ogeza mazima. Mulina. Oebya dala. Ebya dala. Kari, ndozo onuko wakafuna. Asoka chichi haba tabula. Hei. Anita tulina kuogeza mazima. Rina ya ata tewari yo. Mwaba na mwetereza, mwetereza. Mwetereza, tuwetegera. Kwana abantu batabuka egera woti no leto ne charu lino leto nemba te mutabuka nga mukama muluzi ekisera kyonna kaka tulagala abakyala bali ebagambira motejira bika mutyetaga capital nga wammeka okutandika business ye ebyennyanja business ye byane oba n'emitwalo asatu otandika emitwalo ameka asatu ngogobolola meka asatu nga kuleta bulesi bya nyanja obanga kuliko n'okusasula rent. Tusasula mpoza yoka. Kuba kakibwa abakyala bali abalowooza kuba mitwala asatu oba osobola okutandika. Bonga bagamba emirimu gyabula. Abakyala bajje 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 tukola akatale tukola. Mubaloga, mubalemesa. Oluteeka wewe mali n'ogamba oyo muno tajja kukolamu. Obutale mubeera kiro nga mukunaamiriza oteerako ekyennyuma nnyuma. Olimba! Tumira ku mwami. Mwami wange mutumide mwami Kimuli mkutumide nyo. Aliruda mwami Kimuli. Alichebando. Alichebando. Jemusula. Jemusula. Oh bambi. Mumazi. Ate chebando ya mazi. Hey, waliwe jibaita Munsoba. Munsoba teri mazi. Teri mazi. Nenga Jemuli. Jetuli. Tumira ku wana vozala. Abana wange mbatumide nyo. Rema Nakaiza, Nakasiteo, Sifa Nabunya, Banji Banji Bona Isima. Omulenzi kwa soka kona ye, mugula mocha amujukira. Niyo kuniyo kubuza mbubu, nenda. Tosu wala kwera nida. Uwa, yuko kubo utubele techi. Nale na itakukuba maru. Wama soko utubuli. Omulenzo yo mujukira. Mlezi mujukira. Yani. Na tomuza vichari. Ku BBS televaina. Vanange sicha angu kujuki kwera vila mlezo yo. Omulezi kutumide konye Muhamudu. Omchala kutumide konye kujukira. Kwa ewa eplo nino. Buza buza kumwani. Uramsiza mwami Yusufu. Flori mulungi. Embere gamba shi. Mubulire nti joliene ebintu byaganye. Aha, ebintu birubulungi tukola. Ebintu mukola. Sente ozifunye lero. Nzifunye alhamdulillah nzifunye. Mpayo mtwalo. Tengu mtwalo nange naze kolera bana bange. Ogaba muko. Nze kolera bana bange. Oina akayimba ka koso okuyimbira mwami Yunusu. Mwami Yunusu nomuyimbira muka akayimba. Okay, ku BBS telefayina wale kubera nga ate mukwano gwaffe otwagala webale kutulaba yonna gy'osinza okubera nga ate otulaba obulamu butambula butya nja kwebaza ku bantu abali ku streaming live ku www.bbstv.tg musajja tuleke tukole tuleke tukole kati njagala okubanga nkwebazaako mukwano gwaffe atulaba na osinza okubera nga ate otulaba eri emikwanja ava abasuminga www.bbstv.tg Edyo mikwanja faba sumia live to Facebook. Edyo mikwanja faba tugobere na kumitima gano jone jenja ulo. Nja kutu walako kubuchalo obulungi buli. Na wabu tubuli re. Engeri jebu kwasa ganyamu ekintu kino. Sobolo kubanga ate. Na wabu tambula mungeri enunji dala. Kale, MTN. Yetuteka musente mungere cha sinzo kubere ya kavi. Baga mate enkola ya MTN momo pe. Enkola yobo malo kubanga toje tani de. Black and beautiful. Oh my. Sembe lagu wali tutoke tutugire. Omburi lagu omano mutechi kuleta mukatali chisi. Uli otia. Yendi sewe. Pita mbula vitia. Pola mpola. Mukatali muno ina mwani iwo. Sina kwe ninamu. Hizo kuba mama uye ya kule. Sicha angumu wala mtu kumusanga muka. Ninamu mami wangu. Nchitege de. Aliwa mama. Aliwa. Wachiba mama. Mama ya akwa gazaji. Kati muno nofune molo lezo lunji nganze. Buja. Obo mfunye already. Mfunye. Tugenda kwanjula wa. Tugenda kawala. Nga.
byente. Amine bisoro byenkoko biberega atabiryawo. Onywa chiche nga chitamiza. Tewali chonywa. Mmanya gogwa. Mirembe Aida. Dembe Aida, lwachi wasalawo kujja mukatale ku myaka eji emito. Wageza akokola ku miremirane jiga. Kuba abantu batugana ati mu butale ebera ya abakyala, abamama baffe abakuze kuze muko ku myaka. Najja kolerera mwana wange. Wazala yo mwana. Tata wiyani. Asimwe innocent. Asimwe namukusulira. Ataka kati lwachi gogo lacho kanti gokola ngate mwana ina chitawe. Antyo inokola. Eh? Inokola. Hey, lwachi wasalamu milimo jonda gwe nogacho kutunda gonja. Na gonja galo tunda. Afuna atia. Uwe bakuteekawo butesi te bakuwa sente nga gwotweke wa mama. Business iyo. Afuna atya gonja. Afuna nyo. Chiralu. Ku BBS Televine njagadde nkuleeteko mu bwaloto. Otegere nti na mukatale ebeerayo n'abantu abalala. Asa okubanga ate batambuza ekintu. Beautiful n'olaba engatto gy'ayambadde. Sirabangako sire queen mukatale. Gwe sire queen, gwe nsoso okulaba mu katale, engatto gy'ayambadde. Kuli otya? Ye gwani? Wanja? Leticia. Ate dala? Katusime. Leticia, katusimire? Katusime. Katusime. Kati mukatale ka Ssaabasajja Kabaka ake Nakasero. Ntunda ebino byolaba bye byange bye ntunda. Capital was sent to Mikono, go in a quand about one bit on a beetroot. No, hibiscus. Oh, no, hibiscus. Gunomdala sin. Yes, sir. Ah, it's known Tanga woods. Eh, Olimbirungo via chai. Yes, sir. Olimbirungo via bienva. Omusimueta gisa sent to Mikok and cow business in Geno Joina. Jena si ya sente nyingi mitwalo nga 15 no solo tandika ka capital kako katana we kati no welera kao uta watandika ne sente zo 15 unakoinza gogolola meka 10 no leta chi no leta chi no leta chi no tandika no okola ogusanze otya kusobozibwa chi ko ogusanze mu jese na kuzino kugamba nti ebintu bya bay tubisubirira waggulu ate ba customer batono Kakati amagobo lunako iza kola magoba ga sente meko mayi twagala tujeno nokulaga abantu nti emirimo gikola ki emirimo gye giri era bisoboka kati wano sente meka olunako zosolo kola ngama amagoba asolo kufuna yo kale kugamba nti kusinzira na embere erike ennaku zino tewali sente solo kola magoba ga 15 Kulirunaku. Naku zino tewali sente. Boyfriend na yongereza okwo. Yes sir. Mutu mubuze kwa boyfriend. Tatarai mujoli mkubuza ko. Ngo mwogira nga ya galo mutu kuba. Yugira ngo weda boyo gire kwa. Uchisusiza muko. Uchisusa. Tatani? Tatarayim. Ha, akone lawa tatarayim. Tatarayim wa rihoima. Arihoima. Nove hoima. No jeno. Jasi jagenzo kolero akola milimo ki musubuzi yaleta bino nokola bino mbisubira wali wansi ko wina noja nokola tumira ku bantu bakwano boyo najobera josula abakulabye ku telefinal lero ntumira ku mukama wange face ndagire ne ntumira ne ku bakozi banange benkola nabo Eli, si wano kawenkolera na walala wenkolera. Tumirako mukwano jange jonna abanjagala na batanjagala. Tumirako ne John Mulindoni. Ne mukwano gwange. Ne mukwano gwange Badiru yagende naye mutumirako. Badiru tukubuziza ko mu ngali yenja ulo. Taiko takutira maka okigenderera. BBS Televine, Katuli, program Eva Mukatale, you know the number one evening show mkwano wona, tukulise chemisana mpola mpola, mungerecha sizo kubeda nga ya kabi. Yonabi oya gara, enakasele, njaa kumaliza nekana akachala. Kansje, njaa kumaliza nekana akachala azizi, kari nako katubulile muko, hata dukachi. Kati nkati oduka mbuno chi, chichi echi kudusa dala. Kati ngamba abantu, nageze mkatale Nakasero, waluo mchala mulunji, Mumpi munange nadeja okunyumyako na naduka oyagala kuundabisa how are you I'm okay how bitambula bitya pola mpola you look beautiful
obato kale you look ugly. Chachikiriza ya umulo okutukuliko obutuli bubiri katupaka na akawansi ato tandise ipe mulevitia jibale wano mukola mutya mwabawala abato temutandika okuyingirira ebintu byeddogo okwerogaloga lwaki otunda ebintu byebimu n'olisire kwini byatunda munna yanti wali business ebemu tewali business ebemu ogisanze otya akatalo kasanze otya okutandika okukola n'abakyala bano abakulu mumalako mutya kugumiikiriza mubaka kimu owo abawala abali eyo abamu tubalaba ku makubo nga balina emirimu bo gye bakola nga baga nti eno mu nsi teriiyo ssente mubaka kibu obawa nga balungi nga ggwe anti tebaagala mirimu gya kakaalukano baagala ssente za mangu so mubaka kibu obagamba kuba twagala babiveemu obubaka bwe mbagamba kugumiikiriza kuba okufuna olina kugumiikiriza nimukulo gumaze mubanga ki myaka ebiri olina ebirungi byewakagukolamu oba okyagustadinga byenfunyemu era byebyo nange byendabako byofunamu byebyolabako naye okusuubira gumala mubanga ki onaesuubira okuguvaamu oba ogenda kugutambulirako ekiseera kyonna nsuubira okuvaamu bukole ki ndiyo bilala. Oyiye bilala. Kali tumira ku mwami boyfriend. Mama tata wo mwana wo. Tata wo mwana wange. Yasini Kabuye. Mwami Yasini Kabuye yazala mu kyalo ono mulungi n'omusuula wo tukubuzizaako mu ngeri enjawulo. Soko mugambe nti afuna obuvunanyizibwa. Mugambe Yasini Kawuma. Njagalobere musajja wa buvunanyizibwa. Kyogere. Abeeremu wavunanyizibwa ku baana b'essekundi. Kwa mwami Yasini Kawuma omukazi wa muzaalamu abaana n'osuula beera wa buvunanyizibwa ku baana bo okitegedde katumira ku boyfriend aliwo kuba kati yo litwamuta twakkiriza tonafuna waliwo abajaawo oba yoyo naaseka nnyo katubuuza boyfriend w'omuntu katubuuza atubuulire engeri yaleetera Kawuma uli otya mukana bitambula bitya mulungi wali mu kamera Kawuma akulabe wamwononera amaka kale njagala kwebaza mukanange Steven sidizeyo balakubera nga tokikwasaganya njagala kwebaza mukanange Solomon Luva uncle how are you hope you doing well njagala kwebaza mutabani wange walugembe Samwiri n'abampi bannange bonna mu kitongole tuna abampi tumaliriza show abampi tule mwami Kadunabi oliotya mwami Peter Muwesi mumpi munnange oliotya anigwe sikonyekaawo n'abampi bonna mbatumbizzaako mu ngeri enja ntube Masaka mulimutemela kula BBSKATI final MTN yagante enkola ya MTN mpobera nga togyettanira nnyo obulamu bubere nga ate bukukyukira ngeri emu oba endala very good afternoon. Ebifo mukatale bikutuusibwa.